mu kibira eriyo ebikulu eby'ekitiibwa era ddala eriyo bingi eby'okutiisa. Osangayo enjovu eyakula n'ekatagga, aganyonyi agali entonto n'ebibumba, agasolonga zigege n'obubondo, obutikonjolo obungi obw'okuliira, engezi z'entabi empanvu n'obuteebe, agasotasota byoga ag'obuyuuga n'ey'embogogogo byonka ey'amayembe. Mu kibira eriyo binene eby'ekitiibwa era ddala eriyo bingi eby'okutenda. Osangayo endulima kugeeza obubondo, obutononjolo obumpi obw'olukende n'obulala enkumu nfaafu obwegolodde, mimbirinda gimiziru n'emiwaawa, mikusuumizo mibira n'emikyula, mirira mpawu tete n'emisense, minyama nsusa misizi n'emirongo, mpewere nkagu mpimbye n'emikindu, miwanika nkami mikunyu n'ekibeere, ntala ginnaligwa limu n'omufumbi. Osangayo enduli eyakula n'egalaata, muyenje muyonzera n'omweganza, muwabula mukoogera n'ekirundu, muyinja mugwanyenje n'omwebajja, muyovu muyimbazi n'entaseesa, kafunkula nkoba kigali n'entabajjwa, kabalira nkuti mukonyo n'omwezingu, naggomola muwonkalati n'omukiiki. Mu kibira eriyo ebikulu eby'ekitiibwa era ddala eriyo nfaafa ebyakacwano. Nze Kanoonya Juma, omulangira ow'e Bukerekere, kiweereze munno naye kimunyumire.